وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلال ومن البدع ومن النار. تمتين رزو اجتبا الله تمبزا الله وفي تمسبا الله سكساس لكوك النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. كتلو ميوغو أنجني جمو كتا الله تبارك وتعالى نوكت تغير بغاند بانجي. الدنيا دار العمل يسينو يكولا، أما الآخرة أتين كوميرو فدار الجزاء شفو شاكوتوس السلبة تبدد تكولي رمون سيمون. أبو الغانا ببتيبوا الفوز في الدنيا وكويسي مامون سيمونو طاعة الله وطاعة رسوله كغوندر الله نكغوندر مبكوي. قال الله تعالى ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واجتب الله تبارك وتعالى يقام ينا نغوندر الله نغوندر مبكوى الله فقد فاز فوزا عظيما. أجاك بيسيم يولو يسيم يولو نيني. أما الفوز في الآخرة أتوكو يسيم كون كوميرو فهو النجاة من النار. يمونتو كوبيران الله متاسو مريد. قال الله تعالى واجتب الله تبارك وتعالى قام فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. ين الله قال تاسو مريد الله نامو وجنا فقد فاز. أجاكو بيسيم يرسيم التبيرانغو وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تبولي يوبنا مويسيم نوكجا كيش انتو اتشيغاياس. Baganda banga bibitibwa khutuba ya feelwa lero insha Allah ne banyina zabali asbabun najah fil amal. Asbabun najah fil amal ensonge zinzo kuvirako okwesima ko omuntu mulimu gonna gwabakozi. Mukitegere baganda banki أمر الله تعالى عباده العمل أو بالعمل. واجتب الله يتجيز أبدو به
okuviira ddala ku nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ng'abategeeza okukola kubeera okukola okwa ibaada oba okukola okw'edduniya. Okukola okw'edduniya kwe kuwa omuntu amaanyi okubeera nga afuna amaanyi agasinza Allah tabaraka wataala. Era omuntu bw'abanga akola olw'ensonga eyo abeera mu ibaada, abeera mu kusinza Allah tabaraka wataala. Qala llahu taala waqul imalu fasayara llahu amalakum wa rasuluhu walmuminun. Yigamba Allah tabaraka wataala nti mukole bwe munaakola Allah ajja kulaba emirimu gyammwe, mbaka wa Allah ajja kulaba emirimu gyammwe, abakkiriza bajja kulaba emirimu gyammwe. Nekibeera ng'okukola fiilun ma'muru bikitaabillah, kikolwa kiragire ng'alagira ye Allah tabaraka wataala, wabisunnati nabiyikum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ne mu sunna z'omubaka wammwe Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ibadullah, baganda bange ab'ebitiibwa, ma min nabiyin illa wa kana lahu amal, teri nabbi mu bannabbi ba Allah okujjako nga yali ayina omulimu, nga bwe kyajja mu sunan ga nabbi waffe Muhammad alayhi salatu wassalam atuga nti ma ba'atha llahu nabiyan illa waqad ra'a alghanama, teriyo Allah nabbi gwe yatuma okujjako nga ayina omulimu nga gwakulunda. Ma ba'atha llahu nabiyan, Allah teyatuma nabbi yenna illa waqad ra'a alghanama, okujjako nga yalunda ku mbuzi. Qala sahabatu wa anta ya rasul llah, basahaba ab'ebitiibwa bagamba omubaka wa Allah sallallahu alayhi wasallam, naawe omubaka wa Allah walunda ku mbuzi? Qala naam, nabbi naga nti ye kuntu araaha ala qarariti fi makka, nali nina ekifo kye nzirundiramu e makka, li ahli makkata, eri abantu b'e makka. Kitegeeza nti omubaka alayhi salatu wassalam waliwo abantu be yagendanga asoloozangako embuzi ng'azijja ewooli n'akola omulimu gw'obulunzi nga babeerayo n'akasente ke bamuwa. Kitegeeza bukozi, tomusiraamu alina okubeera omukozi. Ate Allah atuga nti laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, mwine ekyokulabirako ekirungi mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nabbi waffe yali mukozi. Baganda bange ab'ebitiibwa ne bannyinaze, okumalako n'embeera y'edduniya buli musiraamu alina okubeerako ne kye yeekwasa akole. Alina okuteekawo omulimu gw'ataddewo nga kasbi yaumihi, ekisobola okuvaamu risiki ye ya buli lunaku. Utaakikola ekyo tujja kuba tuvudde ku sunna y'omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam. Nabbi alayhi salatu wassalam yakubiriza okukola, era teyalekanga bantu kubeerawo nga balina mulimu gwa kusabiriza. Okumanya tukuutira okukola alayhi salatu wassalam, hadithi ya Abu Huraira ili musahihi al-Bukhari yaganti la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhaharihi, omumwe ogenda asennye enku mu kibira najja nga akitadde ekinywa ky'enku ku mugongo gwe, khairun lahu min an yas'ala an-nas, khairun lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'uhu, kyekisinga obulungi okusinga okugenda asabiriza abantu bamuwe oba bamumme. Nabbi waffe Muhammad
alayhi salatu wassalam akati mtu aina kuba mukozi genda kalose nyego uzetike kumugongo ujozi tunda abantu bakuwe sente ninga tugenze kusabiriza abantu bakuoba bakume yalabanga abantu okubera ngo basaba chikola cha bunyomofu okumanya nabbi yakutiro kola alayhi salatu wassalam rumu walu sahaba hadith ya Anas ibn Malik ilmu sunan tilmizi wa hasanahu al-imam at-tilmizi nabbi wa fi muhammad alayhi salatu wassalam Anas atunyumiza tuganti jaa rajulun msajja yajja yasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katumbaka wa Allah mbaddeko nina chenja galompeyo bwavu bumpitirideko nabi sallallahu alayhi wasallam chavambuza anta halaka min shay ay aindaka shay oyinaicho ina faqala rajulun msajjana gamba na'am ya rasulallah indi hils jamugamba nti nine chintu astakhdimuhu karida nche ya mbisango okwebika olusi nche ya mbisa ngechiwempe kisamba wa ina nechi sinamazi faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam hati bihima nabi nabuka tijangu nabi fajaa bihima msajjana janabi yumbaka muhammad alayhi salatu wa salam فقال النبي صلى الله عليه وسلم لصحابته نبينا جنب الصحابه بي من يشتري مني هذين ان يانغولاكو بيني بيبيري اتجهزامو كينيكي اكيويمبي وبيكي سامبا كابيتي اتشكوزسانغا كابيتي ناتشكوزسا نجيكو كوامبارا نيكي سينامازي من يشتري مني هذين ان يانغولا كوبين بيبيري فقال احد الصحابه امكوا الصحابه ناغامبا انا يا رسول الله اشتريهما بدرهمي زومبكا وا الله نينا بيغولا درهم ويتا ام تيتغيزا نبي ويالي والي والي نغو سنت الى سنت زو بازيتانغا درهم اندالانغا بازيتا دينار Jivula walu hadithi ya janga antufu nga nabi ya gan ta'isa abdun dirham wa ta'isa abdu dinar. Alabi azikiri de umuntu nga ya sinza ansimbi. Nga sinza sent. Alabi bubaba muwadde radhiya asima. Bubata muwa umulaba nga wanka wanka paka wafune nsimbi. Kati nabi wafa alayhi salatu wa salam. Agamba sahaba. Aba ganti man yashtari minni hazain. Ani angu lako bino. Kala ahadu sahaba. Umba sahaba na agamba. Ana ya rasulallah ashtarihima bidirhami. Zumbaka wa Allah ngena zigula dirhamu. Fakala alayhi salatu wa salamu man yazida ala dirhami. Nabi na ganti ania yungira kudirhamu. Ania yungira kudirhamu. فقال الصحابه امكوا صحابنا قالت انا يا رسول الله اشتريهما بدرهمين نينبي غول الدرهم بي نامغت هاتي به مبيريت زيريت نازيريت ابو علي مبجاو بوجلي زوبلغا انت محديثه تجمو كبيت ومساومه بغينين ومتو كيرزي بوكو بغينين كونسونغا يونا ابيرنغا يا توندو بانغا يا كولاشي يا غولا kuba nabi alayhi salatu wassalam bamugamba ndi tugula dirhamu emu naga nti ani anyongera ku dirhamu yatunda nawe kenyini osobolira ddala bulungi okubanga gwatunda nomugani munnange zompate zimmala nyongera ko bwekiti ekyo nabi akikola ko alayhi salatu wassalam era mbusubuzi gyekiri oba oyinza okubanga gwotunda nga gwogula ogula ku muntu nakugamba bei nga nene osobola mugamba ndia a kendirizako ninamu enkumizange 2-5 sizisobola kati bargaining system weyo nabi wa fa alayhi salatu wassalamu yajikiriza mbusubusi
من يزيد على درهم أنا يونجر كدرهم قال أنا يا رسول الله نزمبك وا الله أشتريهما بدرهمين ينجيق الدرهم بث فقال النبينا عليه الصلاة والسلام اذهبوا بدرهم هذا ناقبوا ننفبك يا ليزوك سببو مسج قوات الدرهمين وأطعم أهلك جنو لي سابنت دام غانتي أما الدرهم الثاني إن الدرهم يوكبري اشتري منه قدومة جنو وقلمو ينبزي فجاء الرجل بالقدوم نبي مسجنا مليتري ينبزي فأدخل النبي صلى الله عليه وسلم عودا بيده نبي ينيني نا ينجزوم ينجو ينبزي ويني زمون بس نومو كونو غوغيتي وعليه الصلاه والسلام نمغال ساغالا كولا بوان ويكس بي جندو يي وسينيو ياسين كوم بيبيلا بي مساجا جندو كوما اونغا سينتا فوني بيتي ديفو بيانسوس تيتغيزاتي تينابا كوليمبيزي باينو كوشاركا اوتا كيريزا بانتو كوسابيريزا بانتو وابلو تيكا وين تيكا تيكا بانتو بابيرينغا بافونيمي Hilo mkule mbeze vunanizi wafi. Ukulaba ntu wali yomuli. Na agamba bantu tiabai wali ya kalimuano. Mujemu kakole. Yesuna. Suba ganda banga bevi tibwa. Abantu bayi nukola. Nabi wafa alayhi salatu wa salam. Ngojeko chiliye chajja bisifatina ama. Anna ambiya Allahi tabaraka wa ta'ala. Banabi ba Allah tabaraka wa ta'ala. Bali bayi na shugul. Bali bayi nomuli. Munga bakola. Yatuno kuli layo ni nabi. Omu mba nabi. Mbukhari. Yetuganti umu mumu etasubula kulia mmele. La ya akulu ahadukum ta'aman khairan kattu. Min an ya akula min amali yedihi. Teri ya subula kulia mmele inga nungi jari. Noji ingi za murubutolu. Oba noji umu anawona ajiria. Ngomu ntuwa kutemmele chokulia. Nga chivudde mmirimuche. ميكونوجي ممولي مغواكورا فقال عليه الصلاة والسلام كان نبي الله داود عليه الصلاة والسلام يأكل من عمل يده داود ياويسا نالي وكافني شوكوليا نبي والله داود إلى الله يموغي لكم القرآن نكتو وألنا له الحديد الله يموغون زيبيوم ويأما قيرو داود بيريائنا قال العلماء أهل التفسير كان يمزق الحديدة يلينغا من يبيوما انغابي يزانغا قبونا قواتو لبابولا نو يزبوت الله قانت وقدر في السرد ونوالي اجتولي تبيسا داود عليه الصلاة والسلام وقواتا لنبواتنا ينجزا ناويسا يقول لانغابان تكون باتزاما جي بولت بروف غازي كولا موبيوما داود عليه الصلاة والسلام فانت مزامبلا نازي غزامات وينبيوا الله تتجاز انت موتو اينو كولا بغاندا بانغو روفان يمالو كتجيرا الله تمسلام تغتكو الله ومسلام اينو سينزا الله ومسلام تزول مدين ومسلام تكولا تابيا نيمبي Musilamu tayabia nilumbe. Ulumaro kufitegele. Tasamira. Musilamu. Ulumaro kufitegele. Bera wono umuri mugokula. Ngo musilamu. Oguvamu. Kuta ya umike. Oguvamu echo ukuliache chabuli unaku. Buwetu na achikolecho. Uwechitibu Allah tabaraka utaala. Ajate kwa mkisambia tukola. Tuwaga tugenda kutunulako. Ku asbabu najahi fila abali. Ensonga zinzo kuletera omuntu Allah tabaraka wa taala musubuzisa omulimu gwe okubanga guli successful Allah kuwa success mu mulimu gwe okola okubera ngo wangula ofuna amaguba bine bintu wamanga wetaga okubera ngo biteka kobongo ekisokera ddala takwa Allah fi amalik okutya Allah tabaraka wa taala mu mulimu gwe okola takwa Allah tutegezamu omuntu okutegeera nti omulimu ogwo Allah yagumuwadde bangi ngamalo gufuna oluusi Allah namuteeramu omukisa
Negukula naafuna ya balabai. Naafuna haba fere. Ngaba mufera muakida ye. Mulimu ino gukuma. Ino kusimbe dagala wali na wano. Genda kewa agundi. Genda kewa seka gundi. Oba genda kewa mama gundi. Seka bakubi bebi tabafu. Sala taase umma abasajja abafiri mu dini. Baba batwalanga abawalimu abasiraamu. Kumbe gashiri kwa gawedde emirimu. Kati oli ayinza okugamba nti genda kewa seeka gundi omukubi w'ekitabo. Oba ayinza okugamba nti genda kewa omusawo gundi omuganda. Musawo w'ekinnansi. Omala okugema omulimu gwo. Okuteerewo eddagala. Kakati omusiraamu omutuufu. Ategeera nti akalimu kano nali sikaina. Nali siina mulimu. Allah naagera ne nkafuna. Kati ate mmaze okukafuna. Ate ntandika okuddukira eri ebitone. Oyo musiraamu omutuufu. Omusiraamu omubi yawuliriza ebiboozibooza ebyo. Ogenda omulabanga naye agenzi. Ng'atandise okusimba eddagala wano na wali. Lw'okikola olwo eddiini lw'oba ogivuddemu. Biyakati man ata arrafa au kahina yina agenda eriyomu samize eriyomu kubi wechitabo eri abalaguzi fasaddaqahu mimma yaqul namu kakasa biyamu gama nabifula antibituf faqad kafara bima unzila ala muhammadin abaya kafu wala dangi dini ajifudim echo kubiri Allah jomu kisamulimu wa mtu yera gula wala ubada hino inzo kula banga guvudde ni Allah jomu kisa mulimo gulimu ebibi ekishiriko kugatta ku Allah we walo kugatta ku Allah ku mulimu tegera anti agabirira ye Allah abasigadde tuli bitonde okugasanze nge kitonde kuwa magezi Allah gaba mpadde so si ntingenda kugasa nteeko omukisa mu business yo. Kati omuntu ategeere ekintu ekyo taqwallahi fil amal mukuti Allah mulimu adamu istikhdam oba muamalatu ribawiya omuntu okubeera nga takozesa nkola ya riba abantu bangi basanga akalimu kafuna nga bamugamba manerenda wuli gendo wewule abo bamanerenda bumbigendereze. Ate seba bamba tuweleza na kutuweleza. Alaba ukuze walio chari takuweleza. Meseji ya kuganti asobolo kuwola. Kakati atofunye business akubira na akasimu. Asobolo kuwola wano kumagoba matontono. Astagfirullah al-azim. Kasata andiko kugambebio. Kumagoba matontono. Nebwebeira 0.01% jogendo kumudiza. Oyo riba, ainu riba. Wechitiba Allah gamba. Allazina yaakuluna riba. Abantu bonnaba lya riba. La yakumuna illa kama yakumu lazi yatakhabatuhu shaitanu minal mas. Ukiyama jiwunye. Baja kubanga balalu. Aba kubidua majin. Zalika bi annahum kalu innama albayu mithlu riba. Ndekela ya abantu abasinga mu nsi n'abaliba riba balowooza nti bw'okozesa riba kye kimu n'obusuubuzi. Kakati awo mba nkozeewo kabiki. Neewoze ssente zange kuteeka mu bizinensi yange. Yalowooza nti Allah gantu wa ahallallahu albay'a wa harrama riba. Allah yaharamusa riba n'atukkiriza okusuubula n'ensimbi zaffe n'amagoba gaffe. Obanga weewoze omuntu bwe yeewola ensimbi nga yeewoze. Nga tekuliko magoba ya dakato. Wechitibu Allah tabaraka wa ta'ala. Tamu ina akubuzivu. Agwebamu dizamu aga sharutu. Nchio kutuwa alazino o dizamu weziti. Obuzivu wabuva. Usilamu watu nulile nsonga nyingi na yeno onkuru. Kuriboyo ulwache Allah ya muziza. Ulesonga nti onazo kwe wola munaku. Usilamu wakubili zo kuyamba. Achari na badeni ya ku. Kusasula banjali atomo ongele mu interest. Hawe bizibu ebiva. Busiraamu bwala gira omuntu okubeera n'ekisa. Okubeera ne insani ye omuntu. Allah wa virayo.
نكتيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا أبانج موابكيرزا متي الله مويوال ماليون نوكو جيتيكا مو انتريستي نويوالا باكو ديزا وديزا يوكو أما قوبا بو أغفانا بويت فإن لم تفعلوا بمبانغا مغانيو كوفا كوريبا فأذنوا بحرب من الله ورسوله بوليومو الانجيلو التالو كتيا ألوانانا الله مبكا وا الله كسوتا عندي كريبا so omuntu akola omulimu oba oyagala najah buba oyagala okukulaakulana weewala okukolagana n'ensonga zonna ezirimu riba kagibeera emyuga okujjako nga baguleesi ne bagamba nti weewola ozzaayizo kagabeere pdm soba allah tabaraka wataala abakulembeze baffe bategeere ensonga eno bateerewo enteekateeka nga yakuyamba bantu ekituufu omuntu nga ziyeewozeza zzaayo ziyewozeza zzaayo baganda bange ab'ebitiibwa min asbaabi najaahi lamal mu nsonga eziviirako omuntu allah okukulaakulanya omulimu gwe attabkiiri okukeerako ku mulimu okolanga omulimu sala amagezi okeereko nabbi salallahu alaihi wasallama yasaba edduwa allahumma bariki lahadhihi lumma fi bukuriyatiha allah tabaraka wataala umma eno giteere omukisa mu kukeera kwayo oba oyagala okufuna edduwa y'omubaka muhammad salaa salam asaba yaani khayru khalkillah yali nabbi alaihi salatu wassalam asabiraani gw'omukezi ofune emikisa mu kukeera ku mulimu edduwa ya nabbi salaa salam la tajaala duaa rasul duaa nabiyi temufuule edduwa ya nabbi ka duaai badikum bad ngaabamu ku bawalimu bwe bavuunula ala maan la tajaalu duaa nabiyi edduwa ya nabbi tetugifuula nga dduwa ya muntu omukufi abamu baga nti temuyita nabbi nga bwe muyita abamukumwe abamu ku bavuunula nabbi tebakkirizibwa muyita nti ya muhammad la nabbi waffe wa kitiibwa ya nabiyi allah ya rasul allah bwe tutyo nabbi we tumuyita tokkirizibwa kumwasanguza nomuga nti ya muhammad tokkirizibwa abamu ne bavuunula nti toddira dduwa ya nabbi n'olowooza nti eringa ey'omuntu owa bulijjo nabbi bw'aba asabye edduwa kati nabbi yasabira buli akeera allah amuteera omukisa mukyakola kati gwe toyagala keera nga ofiirwe edduwa eyo ngeva mukamwa kumbaka muhammadin alaihi salatu wassalam min asbaabi najah adduaa duaau li amalik mu mirimu oba mu nsonga ezisobola okuviirako omuntu allah tabaraka wataala okubanga ateeka omukisa mu mulimu gwe okusabira ku mulimu gwo okusabira omulimu londa nnyo ebiseera allah byayanukuliramu sabira omulimu allah gowampaka bizinesi kano nkimanyi bulungi teri yasobola kukateekamu mikisa okujjako gwe allah kanteeremu omukisa kakulaakulane allah nina ekigendererwa bwe kiti njagala kukola beera n'ebigendererwa ebituufu birage allah yogera ne allah wo jalla jalaaluhu yimukako ekiro nga bwe kyajja mu hadithi nabbi yaga nti yanzilu rabbuna azza wa jalla fi kulli ila samai dunya hina yabqa thuluth min allaili wekitiibwa allah akka kugulu eryokunsi buli lunaku nga wabuzeeyo wabulayo kimu kyakusatu ekyekiro fayaqulu rabbuna azza wa jalla allah nagamba man yasaluni ani ansaba ani ayina kyasaba fa utiyahu muwe waman yaduuni ani ayinayo edduwa yonna fa astajiba lahu mwanukule waman yastaghfiruuni ani ayagala omumusonyiwa fa aghfira lahu mukole musonyiwe naye ngaotulo twe tulimu la ilaha illa llah saawa 9:08 zukukako yanjula ensonga yeri allah tabaraka wataala aqulu qauli hadha wastaghfiru llaha li walakum walisaili lmuslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwa albaru lkarim wa innahu huwa ltawabu rrahim.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تمبزو اجتبا الله تمتين رزا تمسبا الله سوكساسي لكوك النبي وفي محمد عليه الصلاة والسلام بغانا بانغا ببتيبا تولي كتغامو أسباب النجاح في العمل ensonga Allah za sinzira ko kubera nge omulimu gwo muntu Allah tabaraka taala gwanukula mu nsonga Allah tabaraka taala za sinzira ko omulimu gwo Allah tabaraka taala okubera nga guvayo bulunji al ibda muntu kubera nga ari creative creativity kitegeza omuntu okubeera omuyiiya nga kyokulu oyiiya abantu osobola okuleeta ki okusobola okufuna ssente mukitegeere baganda bange buli ateekawo business togiteekawo kulowooza nti gujjafuna loosi olina okusala amagezi oyiiya abantu ofune ennyama gubanga mangi minal ibda mugibayita creativity mulimu oba mu buyiiya nga tuyiiya abantu attanawu kwe kuteekawo ebintu ebiweraawerako bw'obeera nga oli mubazzi tobajja ntebe zokka bajja ebitanda bajja entebe gamba bajja enzigi bajja ebibajje byonna oli muweesa era weesa emitendera gyonna oba oli musuubuzi wa nnyaanya yina omudaala mu buyiiya bera kone tanawu teka waka tunguru enva zino zibaita endirwa khadharawat zikoleki zitekewo kitegezo yiya abantu minal ibda mu kuyiya abantu mulimu an-nadhafa omuntu okubeera omuyonjo banange kigambo buyonjo obo yiyiza abantu ntero kigamba abantu nti abantu baagala bakyafu era bakudduka olw'obukyafu bw'olina ku mulimu utunda mata suko tikiwa uchimeza bera nekagauniko kakatawo konga katawo keru kalunji oba katukula oli mvuzi wa boda bera nente kateke yambala jacket nga ebitoji tebyaguba oli wa taxi zo zileme kugenda mbiku bantu bali nya taxi nava munge bikubi mugenzeko kasajira mbata jajirinya bantu bagala buchafu Uru msajja yeyanga abantu awo atunda kabalagala kati bazukuru bo batabani be batunda saidi ze tulawe kawimpi bamuyitanga mzee makalina imotoka ye njeru gambutu si njeru umulaba nga smart ne motoka zikuba kala ya white ngo osikirize bogenda okugula kabalagala nagagga walira mu kabalagala ngana yobosobola gagga walira mu kintu kyonna baganda bange obuyiye kigambo kikulu nya obuyiiya kigambo kikulu tuyiiya abantu mu buyiiya mulimu kye bayita customer care omuntu mwanirizeeko ne feesi ensiraamu ensanyufu nabbi yagamba Muhammad alayhi salatu wassalam la tahqiranna min almarufi shay'a hadithi weri olitanyoomanga akalungi konna mu ddiini walau an talqa akhaaka biwajihin talaq n'okusinkana muganda w'omusiraamu ngomusinkana ne feesi ensiraamu feesi ensanyufu naye nabeera ku mulimu nga yeezinze yenna alinga gwe baakubye nabeera ku mulimu nga yenna asibye feesi banange bw'otuuka ku mulimu ennaku zogireke ewaka abantu bateekereko feesi n'ebigambo ebibaaniriza ku mulimu osobole okubeera nga ojjayo omulimu obulungi bantu beegomba okudda niyo muntu ajjaawo oyinza olowooza oba omulimu gwakola gwa neiba engeri gyagukolamu tayaniriza bantu talinayo na kagambo kasobola kwaniriza muntu ono okusobola kudda byayogera byonna olaba nga bimugoba bugubi genda oguleko ewalala n'ebifaanana bwe bityo
So baganda banga bebitibwa omuntu ayina okubeera omuyiiya ng'ayiiya abantu bagenda okukolamu emirimu. Obudde buweddeyo naye ebikwatagana n'omulimu okubeera nga guvaayo asibaabu nnyingi ziweraawerako. Omulundi omulala Allah wali batusaasidde n'atuwaayo obudde tujja kgenda twongerako insha Allahu ta'ala. Ala fasalli ala nabiyina Muhammad imtithalan bi amri rabbikum haithu qal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma arda an ashabi Muhammadin Abi Bakrin wa Umara wa Uthman wa Ali وسائل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر أمة محمد. اللهم أحرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بركنك الذي لا يرام. اللهم ارحمنا بقدرتك علينا لا نهلك وأنت رجاؤنا. صلى الله على نبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة Eribwe we n'omusiraamu kikakatako okusoma eddiini yo n'okutegeera ebijoonoona olwo n'osobola okubyewala. Omukisa guzze gy'oli nga gukusanze w'otudde. Rawdha Islam Media ne Rawdha Islamic Online School bakuletedde okusoma okuguka eddiini yo ng'oyita ku mitimbagano omuli WhatsApp, Facebook, YouTube, Telegram, Zoom, Skype n'emikutu emirala. Era bakuwa omusomesa wo n'okusomesa mbudde w'oyagalidde. Olwo ne bakusomesa eddiini yo mu mitendera egy'enjawulo okusaala. Bakusomesa Qur'ani n'amakulu gaayo ne bakusomesa sunna z'omubaka Nabiyu na Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Basomesa abakulu n'abato. Gwayagala okumanya ebisingawo yita ku noti 7 noti 4 2 nya mukaga 5 3 5 ne noti 7 8 emu 2 5 2 8 3 2. Jangu osome eddiini yo oddayo osomesa abalala ng'oyita ku Rawdha Islamic Online School ne Rawdha Islam Media, taking da'wa to the next level.